musibye mutya natera balungi munzikirize mbabuze ko mwe balekwe kumira ku PROJOURN Media TV gwa tena bakulabika nti natera ogena maso subscribing eka nkusabe okikole mbwangu nyo sobole kulabika nti natera nkongera mauli gafaga belaga kagwa mauli gafaga entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amauli amalungi atera amanyuvu enyo gota sanye kulabika nti natera ogena maso osuwe nkutumide ko gwe yekumije Dubai kata Saudi Arabia bareyi nawe ali Omani sakone muna Uganda yekumije mugwanga lati Uganda we balekulabika nti natera ogena maso nokola emirimu jonga ate ogena maso nokujye kumira ko we bale nyowe bali tanyongera kutegeza nti amauli yegenze nago akaongeza ko nako lwalero si malungi nakamunna katono embera yombaka wa Ssegirinya Mohammed sakone mune Allan Sewanyana abacha akumidwa mukomera paka nakati abacha apochire yo abasi bolvanyo ro kutebelezebwa olwebi jambi ebyagenda maso kulabika nti bibera e Masaka sakone bikola ebyo butuje byagenda maso nga bibera mu gwanga letu Uganda abakulu oba abakulembera egwanga ndo bavaye ne bategeza nti abantu bano ababiri bali mu lukwe luneno nore nsonge yo lero balabikide ko maso ga koti magistrate koti eye Masaka naye kino bakikoze bati abakikoze online babadde ku zoom we bagenze maso ne bakolera enkwatagana eno bonna bonna awamu nore nsonge yo Ssegirinya Mohammed avudde nayogera bwati nagamba banange sifunanga ko bujjanjabi bonna kasoka ndetebwa wano mu ddwaliro sako ne mukomera nore nsonge yo mbadde mbasaba munzikirize nsobola okufuluma ngende ebweru infune obujjanjabi wonna wonna wenjagalira mbadde mbasabye kubanga obulamu bwange buli lukya bweyongera kuberanga bugenda maso nabategeza nabagamba bambi ndabikanga ngenda kufanga sifunye bujjanjabi ate nga abantu tebawulidde ku kiki kyenjogera nga abantu tebawulidde ku ddoboozi lyange n'olw'ensonga eno mbasabye amatu gange buli kaseera ate ennaku zino gagenze maso n'okulabika nti gavaamu amasira n'olw'ensonga eyo mbasabye mu bwowembefu obungi mu mutima omulungi mu bwetowaze obw'ekitalo ennyo bambi munyambe nsobole okulabika nti nfuluma ngene nfune obujjanjabi bwe batyo ne bagenda maso ne bamuwuliriza tewaliwo ensonga yonna gye boogedde kuwabula kye bagenze maso okwogera bangamye nti banaye temufaayo mugenda kulabika nti natera mulabikibwako mu maaso ga kooti ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwantenvu oba omwezi guyite ogwa December n'olw'ensonga eno mugende mu maaso bannange abawuliriza mwenna abekumidde ku PROJOURN Media TV mugende mu maaso nga musabira Ssegirinya Mohammed kuba wuuyo avuddeyo n'ategeeza nti obulamu bwe bubi nnyonyo era naye atandise okweralikira kubanga essaawa yonna singa tebamujja mu ddwaliro agenda kulabika nti natera ayabulira oba ava mu bulamu bw'ensi eno n'olw'ensonga eyo bwe batyo bagenze mu maaso ne bagaana tewali kye boogedde wabula bo bongezaayo bongeza nnaku nti bagenda kudamba balabikire mu maaso ga kooti ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'12 oba omwezi ogwa December guno omwaka gwennyininnyini bannange mugende mu maaso nga musabira ababiri bano Allan Sewanyana ssaako ne munne Ssegirinya Mohammed kubanga yo kooti egaanye natera okulabika nti era ewuliriza okusaba kwabwe bafulume bagende bafune obujjanjabi Ssegirinya bambi embeera yembi nnyo ndoza muwulidde agambye amatuge gatandise okulabika nti natera gafulumya amasira bannange kibi nnyo nnyo kibi ddala ddala simanyina kumanya kyenyinza kwogera mu kiseera kino naye katusabe Katonda agende mu maaso amuwonye kubanga bannange kino ate kyo kigenze wala gwali ku PROJOURN Media TV osobola ogenda maaso naawe n'omusabira asobola okusaala saala asobola okomentinga naawe genda maaso okomentinga nja kuba natera nkomawo wano wennyini eddakiika ntono nnyo kamalosokonnyo okutendo twamaziika nzije.